ya sukari tuchimanyi nti yegenze waguru oba yagenda waguru nayenga ekikulu nti factories zikola sukari zayongezaako katono ku bbeeyi kubanga akasawo kati kagula emitwalo 19 mu kanaana oba bwe tukiza mu kiro omusuubuzi agula ku factory agula sukaali ku 14 ekiro naye bw'amala ogituusa mu katale oba ku dduuka ali ogenda okuwulira nti emiwendo 15 kakaaga kati obuzibu ne bubeera nti buli wakati awo tetuwagira bantu kubaseera kutuuka awo naye nga tukiwulidde gavumenti tukiwulidde buli muntu nti amafactory tegongezanga sukaali kutuuka awo wadde nti tukikkiriza nti gayongezaako okuva ku 16 ensawo okutuuka ku 19 naye nga bwe nkugambye nti kiro omusuubuzi agigula ku 14 okuva ku factory kati abantu baffe ng'abasuubuzi ebiseera ebisinga bwe balaba nti waliwo ebintu ebitagenda bulungi batekinga advantage batwala omukisa ogwo okukola kye baagala kati kituufu nti amafactory gafunamu obuzibu nti ebikajjo byali gadde galina ebikajjo bitono ekyo ne kireeta okuba nti sukaali akolebwa factory zibeera nnyingi ng'ebikajjo biriwo bitono sukaali akolebwa abeera mutono ate n'ebikajjo byeyongera ebbeeyi kati ebikajjo bwe byeyongera ebbeeyi olw'okubanga bitono olw'okuba nti ebikajjo ye paati esinga mu kukola sukaali ebbeeyi y'ebikajjo bwe yeeyongera n'ebbeeyi ya sukaali ekola ki yeeyongera kyovula bankugambye nti amafactory gayongezaako kiri otomatiki emiwendo gigenda kukka olw'okuba nti bano ababadde bagipaaza bagenda okulaba nga tisukaali atandise otuula mu maduuka kubanga factory teziyimiridde zikola ate n'eri gyabadde akatale gye kabadde akamanyi gye babadde bamutwala nako kagenda kuloozinga kakati olabe nti ebbeeyi egenda kudda era kino kisuubirwa mu ebbanga eritasukka mwezi.